Kale, omukutu good talent, omukutu waswa Emma Ella News kwetuli. Linya langeze sonko Muhammad tuli mu Obojja. Tuli mu Obojja Ghetto. Obojja Ghetto ni wasipika ebintu bingi nyo. Walwa jio kwebu za gambe, iya wabagai nga mubela nyo na mubili chisela. Buli bagai nga mbaleta, ne botule ita content nga nduwa tumulese. Munjuli dana mwe. Tiwafuna woko echenja, wechela baina reasoning, enene. Manyenzo kulaba mtu wali mu Ghetto no muzalawa, ne Ghetto wavaye ebintu bingi. Sawa kakati umutu kwa bagamba, ayuyo musajia, yali wa mu Ghetto. Obo chitegeira. Wavaye talent si nyingi nyo nyini dala na mkubadaba mbafaye ni batagala kuda yunga waga mabomu geta na ye na iwasibuka evinene chenyizo kubanga mkunyo nyola mboze bade genda masonge tambula gravito omutu juu yavaye na baku satimetiji ya kola before na gamba muise kwanga muje muliise katuwa bali najia ero na kushori ya ino kubwa inakuzo mwezi kumi nkuba jayava Nibagamba, sitani, katonda likola kodi. Ekivulu nebachongeza na kuzo mwezi, nga abiri mwenye lukutano runo. Na yaba kuru beni na wano, mwabala bako oke, okay, mabegako, nga tuwa gira kuchivulu chino. Nga bageza kulaba, nga batu laga, kamilioni, amanyi, gali, naru, achi, wanja ulo, ya goba, bakongo, ya kola, bichi, bichi. Tuwa buza kamilio, ninga lingango msaji, yo MPCMB, ya mamba lingango webachiraba. Ate uu ya kubi, waboda, toli ya koze, bichi, bichi, bichi. Neba defending o msaji ya wawe. Esaka kakati walo gravity, wali. Ebigenda maso mugwanga, Uganda. Music industry wa mauli le gravity wa mtu juu ne kamilioni, kamilioni ngu de gravity ndo mpingu gravity achayo ngedo kuwa ndo mulido so webito so ndine bachali ba fewa nino betuli na bawa no tuli mu parliament ya fetula venga atetu gayamo vino tu agala okulaba gravity wa mtu juu ne kamilioni gravity ya manya agajawa agogeda ku legendary okitegeera then ne Ekivulu kino bakisubira mu kibonga abo Ghetto bachali ba kamilioni tandike no mkulu osibyo tasibu Sebe bulungi amanya gange bampita kabanda Rashid nga bulijjo ku mukutu gwaffe guno good life talent ngera ndi musajja wa Leon Island nnyo nga ndi ne mto wange ngera Kamioni watambula ne wizo jendi muganda wange ogambo tya medi amanya gange bampita Muhammadi promoter wa Amescopa Ah, promoter mulamba. Aha. Sebu mayor. Yeah, mayor to be. Amanya gange bamitaka ye subula Emmanuelo. Yes, sebu. Mayor to be chama despite be ya beli mukaga. Tuyanza muganda ngo tusalako. Oh, muganga. Ogambo tie yu. Ah, jendi sebu. Yeah. Irinya tuyanju. Bitwa Henry, our single bonye bambita pastor. Wembera zange, ne Isa yange. Bambita pastor, soka cha pastor Henry. Yokongiza ku doubles pastor Henry. Musajja wa mwe kamiyo ni mwali wanenu nga mugamba chiwede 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 stage mpe unejitwala. Gravity na avayo na cha chancha. Gravity ono ne bintu bya kamilioni, ebintu go bino birabutya. In fact, ebintu bya gravity bino. The gravity we mba ndaba gravity okusinzira javude nange je mulabiddeko gravity ngatalina linya ne Kamilioni je mulabidde ngatalina linya bona gravity achali mwana muto nnyo kuzina ensonga era ye bwaba ye wananga aloza nti ye yaloga show incident ezo sobolo zibawo kuba as per now walo incident ya gwa mu Syria ne mutake abantu bale ba safari nga tugeze tugambe wota imweno bachaluwa mabega Syria ne take ebyo take ne Syria chiri wota imweno cha kabao this week by the way na ye tugambe nti waliwo yabaloga be Syria ne take okubanga okubanga ba bagwamu athikweke soka tonda yashiita chino ebintu ebimu incident yazisinga obungi na dale ziva ku nature ziba za katonda te ziba za muntu yes meyo kiziganya na checho nzikiziganya na checho kusokira ndala kwe nsonga muganda enda soka ne baze mukama katonda cho tukumya nambe mu Uganda okubanga eyo stage yagena negwa mukasera ngatali kuchi atali ku stage tali ku stage lwansonga ija ndi bade chilalo okubanga nambe mu Uganda cho chizenga ali ku stage obanga performing ati we chirungi kijja ne chibi katikati ngatwa mwe bazante chyo yachileta Na doctor tali kuchi. Kusonga chandi bade chibi nyo ngovide kubya media bine byo kunyomirwa. Kubanga chizenga liku stage wandi bade okufiwa kwa maana sanga ne mama yo sanga ndi se mama we isabe nabanga liku chi. Kusitinyeze ne bazakatonda echo chitu sawo ye before ngatana college.
kana genda ku stage wenza ku side ya Uganda wange Gravito mutojo oyo genda sekana mu masonga Gravito mbaje ko na ye milionde menje nga tuene kamili kitegera Gravito yali mukwano gwa kamilioni ye yali mukwano gwe wali wet for che yo machi nje sijajuka obulonje myaka ja darasonga zenze foinga kamili nze foinga kamili myaka menje Nasonga Gravito tubade ke kabala galanga fetu followinga kamili tujja tumutwaga lobero kumpi na ye nga ne Gravito okolachi Omusanga kati bwenda bangate Gravito akolachi avaya yogere ebigambo kati nze nganze muna Uganda atambuya ku mazima nobwe kanya ye chinewu nyisa nawe chikwe bunyisa twebo za Uganda ekolachi elaga wa mu bigambo bwe bite bimunga twezoleya abanene betwandi yabideko kati nganze nange bayine gomba Gravito Nasonga Gravito ne yavude yonga ye lugugaju kuba cricket over jukuba nga ye nange Gravito defani we Kamilioni so yingi ane Gravito nsasula Nasonga mumanyi namula banga ku Kamili nga jale betani Kamili nga ina fetuze de betani Kamili kati wenda banga tava yogere bigambo we bito kati ne wonya we wonya ne manya mwana Uganda Tumanyi tuwe notu kwete lezanga feba nasi Muganda. Ok, swaba, obidabo tiaruachi Gravity ya soka kogera bine chivu nechita bao. Tawainza bao nso ngandala. Baga mbaba imbi banobero, gaba veda muiru minati sime bichi bichi. Ze Gravity simunene ya nyo. Kubanga andaba ne miaka jali mu mito kuja juze Kamilioni. Ngeda buwe nkugamba nze miaka jendi mwela ondaba ninganga Kamilioni wali. Ne mujia mwa magezi gai na mutwe muli. Gravity, apa fominga bulungi. Na yate, Onansonyi wachino chikozesa. Omuganda agamba esanyu lya malembo ge maziga gente. Kamilioni waba otunude music wa Kamilioni. Aza kuba message. Wotuna sawa zino music Gravity gwakuba wakuwemula. Ataimba kelele. Naye aimba music wakuwemula. Ata abantu oba chenali gamente. Kubanga right now sawa zino nabana aba basatu. Newe ntambula nabana bangenga bawule nyimba Gravity zakuba. Ne Kamilioni za kuba. Zenchi wa Dr. Taina muluimba lusobola kwesta za bana bange. Nenga Gravity chemone. Chemone nyamu ko oboku muwabula munga muvubuka munange. Kamilioni amveko. Kamilioni ali mudala dene nyo anonye bunonya sente alaventi aliseo legacy ki. Kubanka na kagambo nsiba nkakulaga. Omukulu omulene nyo Dr. Gwaina. Fe Gravity otanso kuba ne Kamilioni kushelye kansanga nga tukuma Gravity. Nga tukuma Kamilioni nga Gravity yaja nasaba microphone ya wakubemu neba muwamu ebisele betwalinga neba AK netubane abantuwalina nga bayimbi banyi nenga tefe tuli just kuchi ku guard ngira twegomba nyo Gravity lawe twamulabanga ayisemu netugamba nti time nenga omanyi nga bwe nkugamba nti esanyu lya malembo fede tumina ko tabu Gravity omukulu Promoter, wengine kwa vote. Wanisewa. Ebintu wabidaba vote ya promoter. Ebintu mbidaba wawo nchionga weviri. Na ye chenyezo kugamba nze. Medi mbade muagizi wa Gravity. Chosija chega. Kati wamudu seko kubai ya jize Jose Kamilioni. Kubara nsonga. To inzavayo na mbemu wa Uganda. Mazimadaro msaji ya goba bakongo. Aino muziki ogulimu message. No vayo. No muagalize bibi. Nemu mwita nambe mu nemu lisi ya Gravity talimu. Gravity agamba Kamilioni tali si nambe mu. Omedi olaba mubamu abana baba bakuzibwe wakae nga tebaina mpisa. Kati ye Gravity mutwale ngo mwana yakuzibwe wakanga taina mpisa. Toinza kwa ine mpisa nyo. Kamilioni ine mpisa. Chenyizo kuganze mbade mwagizi wa Gravity necho chanumye nyo. Chanumye nyo toinza kuagaliza munno kibi. Oshegera Chanumye sija kulimba. Era nze sija kulimba right now kata te Dr. Mwagala nyo. Okusinga Gravity kwa bado yagali nyo. Kuba mwana echo chandaze kuba ono msajja chichi. Bacho mjaji ngabaze baba ine nsonga zabwe zo munda zatana bakuba yokogera. Nedda omuntu watukanga ke kibi. Oba omuntu watukanga ko buzibu. To ina tegwe kumwagaliza bibi. Bona bayimbi na bayimbi. Katolo singa ba Gravity nga yali ku cricket over. Stage mpeo nejitwala. Abali yona ilandi bainzo seka, bainzo kukolebio. Gravity aino kwetoleza tena vayo na yeto ndidane Dr. Jose Kamilioni. So Gravity aino kwetonda? Aino kwetonda. Nenga inzo kwetonda kweni? Chuso voka, singa abaya kuziwa maka gali mwempisa. Kube nso vizi kolebu abantu. Yes, Christa wangamani hata chikola angako. Webale. Ila Gravity wabanga jali yona. Mwena jali, yetu msaba yeto ndere doktor. Yeto ndere doktor. For music yache mani itasobola. Wabate yeto nze nga mwaba ghetto. Tuturuli dentandalo ya ghetto. Mwiza kola. Peta tuinache tujia kumutu sako.
kubanga nafe tukiriza jja tukiriza mu one love tukiriza mu one love era Katonda ajja kumusasula n'omukono gwe kubanga ne Yesu Kristo agamba ani atakikolangako kamyo ni wabanga ine empisembi si yasose bantu bangi balina empisembi singa naye ate ye na menta ate ye gravity si menta yali akoleddani gwagamba nti amuyambe kinunzi kamyo ni byengamba byakaba n'agamba ina bangi abamulyako Gravity chenjagala chalemo kwela bila Dr. Jose Chameleone mukusoka da yasoka ne yewayo nganze wene wadeyo ne yesimba okuchaba road mayor bwa Kampala mu Uganda tubya ndi Kampala che chibuga cha Uganda chichi ekikulu kati nga ye Kamili soka ne yewayo na gamba zinga wenda bebinyiga aba boda aba taxi abatembeyi kane simba okubwachi wa mayor Bana kampani ne bagano muwo buki agwesigwa wochitegeera kandi batibategeera mbeeraze baga musajja batibategeera mbeeraze abana bakamba byaze buzikola bali watu Gravity yenga ye Gravity chemanya tegeera mbeerazani eza bantu eza Chameleone ngayani ngaye Gravity ngaye Gravity omutuju Gravity simanyi kibina kyaye mbira mu Uganda ngo inzo chimboli anenga babo twabo chitufu twabo twabo naye fe Chameleone kibina kyo chimanyi nacho buki Abantu bechile sebo bakola chi? Tuwamanyi bulungi ba King Sabo naba koze chi? Bavuddeyo. Tuwela bila nti Chameleone yes msajja tayina buzibu. Chameleone omusajja yeta King Sabo. Otumanyi King Sabo yajazi seko Chameleone ekivulu. King Sabo lyakuza atya? Yajazi seko Chameleone ekivulu. Olunaku lwa Chameleone lwateekayo ne King Sabo naateekayo. Kimanyi bulungi? Okijjukira ekyo mu feedback zo emabega kawo. Otumanyi Chris Evans naye yayitako ewa Chameleone. Ne kwisevani yategese ko nakulwa Chameleone lwakoze eki lwategese nebyo natebituya nze kyemanyi Gravity omutuju setting ebwe setting zibine byensi byaki byansi tewera bya waji okoze eki tewera bya waji ovudde Chameleone bwe tubanga tuwani ya music industry wa Uganda nga siku mono ona pakati Gravity alinga bibana ba blogger basa sulo kono na music ki music industry nebo banga tono na music industry ngo na jogeza ko zimba kali ya toinza kuleta ambelange achi ngeyo nze bina bina byesi gamya Katonda Tikatonda yakola ki? Zegambe jamu kusamulungi doctor ayitali kuki? Singa bawagizi be. Yaitali ku stage. Nego kubya mwaka afana nyimbo ali ku stage. Aba mami azze kuba mami omanye bulungi abera wo bulungi mama wafe omulungi ye. Mama mayanja family. Stage ne kuwa abera bulungi kane mami aliyo komanyi we kibere gwango kimanyi ye. Egwanga liba ligenda gwa munye kubenzo tonyo kumala mwezi mulamba. Basongo li mayanja. Which take the Mazgaba no college. Take a no kujane, Cham Samulunji, teach. Gravity is setting up settings at Tuleke to provide your village of Fingaba, Wags, what you touch the Chameleone, Gabi Munya, Octano, no Yininininininin, Tugana Columba. Which take it? Okay. Gwanga Mojef and not to be the young Gabi Munya. Pastor. Nzikiririza nnyo mu kintu ekiriwo sikiririza nnyo mu byamagero naye nga nzikiririza mu kintu ekiriwo kubanga ekintu ekiriwo gwe mulamu oguba guliwo so si byamagero byosuubira nti birijja tomanyi ddi lwe bikola ki naye message gye mpa Gravity Gravity ye setting amanyenya abantu abakulu abayimirizaawo music mu Africa ngovudde ku Uganda yoka mu Africa yona Dr. Jose Chameleone nambemu yawanyiridde bendera oba fulaga ya Uganda mu Africa wonna naye mulowooza abantu abamu nga be bagamba nti wandiba nti anti bagamba ebikolimo byekoko tebita kamunye ne kuno kiyinza bbanga ekikolimo kya Ssekamunye ng'omuntu alina ebibi byabeera akoze Katonda n'agamba kamusasulire wano bamugezese sisuubira kubanga nze nganze nasoma eddiini saagisoma nnyo gigenda wala naye nga nasoma ebintu ebitandikirwako mu ddiini nti mukutya Mukama amagezi mwe gasookera ate nga kye kimu ne mukutya kitaawo ne nnyoko mwe gasookera so kati nze nzikiriza nga omuyaga gusobola okujja ku lwa Katonda so si ku sitaani yes okiraba otya nze nga bwe nkiraba nga Chameleone waalina abazadde be ababiri Proskovia Mayanja ne Muzeyi Mayanja era ekintu ekyo nkiwa omuzadde yaba Katonda w'oku nsi era enjego yeego eyo nga etuguddeko Chameleone nkiwa yatuuka talina munnamawule gwe yayombagana naye yagende wa mami Proskovia n'afukamira
na wanike mikono je na mugamba buli kimu kyonna kye bamusabira mami Proskovia na kirize sala era nchi washo egena kubaye mbolonji obetya obamu nabamu bya malogo ne kirunji mami wacha alone daddy era buli kimu we bali mami ye katonda okunsi ne tante aha omkulu wanji seva kanaiza banga inabya omanyi katonda bagamba abasiramu asoro kwete chindunga kugezesa owaye chusa mumbera kubanga asaja baboda no basigala abakolima wechiri Allah ajanga alete bigezo eri omuntu ne kirala ayinza obutakire teyakireta kamilioni nga punishment ekyo nakyo kiyinza okubanga kyale Allah yakireta kamili alaba balabe benga olaba ono musefu empisa gravity omutuju biavayo nakola kwanza wala isijja kulima media ekyo kintu kyanuma nnyo gravity kubyayogera era nekino ati abishibe jukira mbiye yogera kuba toyinza gamba gwanga mujembu simanya yaitide mu nebitaitika bichi bichi ate gravity eyandibadde alumirwa wamu ne kamilioni obo kitegeera eyandibadde alumirwa wamu ne kamilioni agamba yi mukulu wange ngolabye obo kitegeera gravity agamba kamilioni yamu madrop ali nganga tageza kivulu kye kibeewo ebyo bibaawo bantu bameka media bakoze bibi gobagaliza bibi gwe kyogamba gwe omuntu wabako kya kunyiziza nakunyiza ka katona tibwe oli wakumuta ebyo bibaawo ate bali oli mukulu woli mu music gravity taina kyasobola kamili mu music sano mali zango ogamba otya nti unzikira kino nkiddamu ngera nki mugamba gravity wabanga ndaba oyina okwetondera Dr. Jose Chameleone toina omukwata muziki sijja kulimba toina ogezako muziki gwo gukyali muto nyonyonyo gravity nebyo imba tetubitegeera nze kati medi nyina omwana omumuwala Oyina omwana. Eh nyina omwana. Eh nga chikuba ya. Nyina omwana omumuwala. Ne waluwa kaimba gravity ka yakuba. Nyina emyaka abiri mu mukaga. Aha. Ne baza katondera nkulanga kamili wolala. Atono ye musiru wange. Era nkulanga kamili. Era chonche bali za katonda. Oshegera. Ne ye waluwa kaimba gravity ka yakuba. Sinza na kaulira na mwala wange ntia nyo. Kaimba. Sija kulimba. Mbenyame elimwe gumba mbichano biti ya mwana. Atanga kati mwalanga agenda weze emyaka ena tegera. Era nobuyimba ne buba ku TV asobola okunyonyola. Wana wali wano mugeto mwira. Atali wano mugeto. Ali wajaja. Aha. Abuze mu comedy. Gori mwagezi wagwe vito mtu. Nze bo namba wagira. Bono ba. Sina saidi. Ati che message jinse mwanga baba na Uganda Gwe vito yo portal we gwa yogera Baba ina promoter ina. Asoba tegeka Asabe kamili yo nyamwega ili amusabe baba tegeke mu. Ajewe bigambe byo byalekana. Kansonga feba na chile kae. Nizo basi lijiye tubaiza kiliza mutegeka. Kansonga feba na chile kwa mibu kwetumanyi mu Uganda aliatia. Omu. Aliomu ya jaze kuwa no mugeto kutugamba sawa muendo kwe chilo. Obati nasuwa imukumi. Obati wachi mukumiri laka gravity kubaka milioni ya jalo na baba ungako. Tetumu manyi gravity. Nibia imba tetu vitegele. Mbuzi za kutude. Nyameli mugumba. Chitegele. Ati penga feba na kwa tetu kulachi. Tetu vitegele. Katinga fomu imbi wa feba na chile kaa. Tumanyi omwani. Mu Uganda yonna ngolise nebyo. Nasibatuna bana banja bazalidwa wano. Sikanyo ono miji jafe jetu zimba ngafe kuligimu yafe. Ne muhimbi kutumanyi owe gwanga aliatia. Dr. Jose Chameleone na mbemu. Katie guya vitu wabai na upo yomota we. Ataki ya kufirwa Chameleone, agende wa Chameleone, Chameleone ya mjaji nge sente zaya gala. Wakati ingoyo Chameleone ye, ababasaba sente nyingi kwa badogo. Amusabi sente zaya gala. Gravity ba mukweli side yeno doctor battle. Sija najita battle of champion sija njajita battle of challenger oba na champion eh wanu challenger wanu champion ah tukonkludinge nomalizango gambo nimaliza ngamba ntinze nganze na mbe mu Uganda ali amwani Dr. Jose Chameleone ne cha chimba bana chira municipality kwanze brother sija kwela bila kutegeza bana chira Joja kwame sija kwame ya bila bila mukaga finga bana ghetto twine songa nyingi zitunyiga mwana wa mama goli muna mukisoja no tulaba na ye twine songa nyingi nzikiza bana chira amba kubira omulanga mwenda nga uya Chameleone ya gamba gwanga mujje nange ngamba bana chira mujje Wakina kuno nage nakuzo omwezi 15 omwezi gwa January 2026 bwameya bwachia municipality muganda wange big up Dr. Jose Chameleone okay tukole conclusion kabanda abasajja abembogo nganzira bwensi bampera mu byonna abembogo mutumanya amanyi gaba manji beba yawe cyagulanyi manyi manji enakuzo omwezi nga 2024
Mujye rugogo mwenna mulabe Dr. Jose Chameleone Charlie. Nze kwa Chameleone era menta wange chovola bera ntambula ne muto wange buluwembera mu Ghetto nemba siri mu Ghetto nemba naye mune tuba mu transport mba naye kakati ataye gravity tatambula nga naye tatusene yawe muganda yego nali wambui mukuru wa boyi alageyo ku muganda we. Okay kali atu concluding it malize ngo gamba nze ngamba anti nga abiri munya kuno mwezi gwa nyenyene mujye mu bonje tuagire mukuru wa fe Dr. Jose Chameleone mwenane kula bita Dr. Jose Chameleone nkwebaza nnyo nnyo ekyensusso okugoba abakongo mu Uganda notuwa omukisa nafe okuwuliriza ku nyimba z'abagravite abazoleya era Dr. Jose Chameleone wakola kyamaanyi nnyo kati sawa zino gravite naye awulirwa yimbira bana Uganda ne banyumirwa naye nga ezentu zonna zivudde ku gwe nezikolokota era kuva lwe wagoba abakongo tusiima nnyo gravite tumuwuliriza nnyo ne banne bonna abazole yabonera tubawuliza n'okubawagira tubawagira naye nga kyewakola kye kisinga okubeera ekikulu mu Uganda we olina kubeera makosi gavini owa Uganda bwe betyo bagamba ebirungi bigwa byokya olunaku olwaleero nga byo tubeera mu Obojja Ghetto tujja ntugaya ku nsonga ezimu buli omu alina engeri gy'abeerabamu gy'abeera ali naye ng'ennaku z'omwezi abiri munya infact ku lwokutaano luno nyongeyo okutegeeza banakireka banakira mwena bwetuva ewa Dr. Jose Chameleone nga abiri munya ku Ghetto ovo tugwere ekyeka ku Red Points Bar nga wakava ku leelwe tuwagire munakiika Amescopadopa Boiso agenda bakuba music yenna live band nga gwe meya mwina onteekateeka ey'enjawulo ey'okugenda mu Kivulu ekivulu ffengaffe tugenda ekivulu kyaffe twali twasettinga dda management yaffe n'agamba ffengaffe tuli ba transport tugagendera ku forward emabega dkulole forward si fusoso Ghetto ovo naye tulinawo dokita mmanyi bulungi bamwita Musa baaliwa na yellow bus eriko baaliwa yetutwala mu bivulu byonna bya Chameleone tugendera mabega tetugendera munda mu executive tugendera mabega ati wetuvaayo fira tugenda kugwera ku Red Point tuwagire muganda waffe Amescopadopa Chileka Boys. Okay kale so wetyo tubadde olunaku olwaleero nsonga za gravity na Dr. Jose Chameleone naye twongera okubakunga tuwagire muna Uganda ono muna Uganda fira tulina okubeera nga tuyikayo mbungi kuno telebya stage kugwa teli byachi katonda aliwamu katonda aliwamu ne muna Uganda nakolwa lero sawa 2 inaujja baji maze kubanga jigulwa kuwera sawa nya twagalange kisawe inga kijudde bubinyo nyo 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 watonda nensi yange sawa sajja kabaka wa Buganda wangale.